kutuusa kulamusa kwange gy'oli ngamba nti erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe. Bwakedde bulungi, butambudde. Ekiseera kye tulimu kiseera kya kusinza nga twagala tuganye Katonda ayogera awamu naffe. Mukwano gwange omulwadde nkusaasidde, mukwano gwange afiiriddwa nkusaasidde, afunye ebizibu n'okunyigirizibwa. Nsaba ekisa kya Katonda kikulabirire. Musumba Kalumba n'olwaleero yakomyewo tugabanire wamu ebigambo eby'obulamu. Tuli wansi w'omuto ogugamba nti wakyaliwo essuubi, kubanga tukizudde nti abantu baggwamu essuubi mu mbeera ez'enjawulo. Naye kiyinza okutugumya n'okutuzaamu essuubi bwe bulokozi obuli mu Mukama waffe Yesu Kristo. Kyetuva twettanira okugabana ebigambo bino kubanga bituteekateeka okuva mu nsi eno ogenda mu nsi empya Mukama waffe gy'ayagala tubeeremu. Njagala twegattire wamu tusabe nga tugenda mu kyokuyiga kino. Otukoze bulungi kubanga omukisa gubadde naffe. Tekubadde kwagala kwaffe naye bulungi bwo. Tusaba Omwoyo Mutukuvu Mukama ayigirize, annyonnyole ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mu kyokuyiga ekyajjo oba ekyayise twayize ku kiki ekibaawo ng'omuntu afudde. Leero tegereza bulungi nti ekituufu omuntu we yatondebwa mu ttaka, n'atondebwa n'afuibwamu omukka ogw'obulamu, n'awa omuntu omulamu. Ne tulaba nti fomula ey'okutondebwa eri nti omukka n'ettaka bwe byegatta omuntu n'aba mulamu. Naye ate ebibiri era kasa byawukana, omuntu abula aba takyaliwo. Abaalazeewa Bayibuli yatugambye nti adda mu ttaka, kubanga lubereberye yatugambye nti Mukama yagamba omuntu kubanga oyonoonye olwokuba bava mu ttaka era mu ttaka mw'olidda. N'olwekyo tewali walala muntu gy'alaga okuggyako okudda mu ttaka mwe yaggyibwa abeere omwo, okutuusa ekiseera kye twalabye nti bonna bali mu ntaana baliwulira eddoboozi ne bavaayo. Abalungi balizuukira obulamu obutaggwaawo, naye ababi balizuukirira omusango. Olunaku olwaleero tugenda kwogera ku mizimu. Tugenda kwogera ku mizimu kubanga kye kimu ku bitawaanya abantu. Kye kimu ku bitawaanya abantu basula nga tebeebase. Owulira emboozi y'oli ng'anyumya nti omuzimu gwa mama wange gwazze ne guŋŋamba bwete. Taata wange yakomyewo. Taata wange yandabikidde. Oli omuli ayoganaga nti nze ntera okwogera ne ssenga wange yafa. Naye twagala kwetegereza obanga omuntu twalabye nga yafa era ng'afiira ddala abeera mu ntaana ye, kiki ate ekikomawo ekyo ne kyogera n'abantu? Kiki ekyo ekirabibwa? Emizimu kye ki? Bwe njogera ku mizimu, eyinza oga spiritualism, twogera ku nsi ey'emyoyo, abantu abakkiriza mu myoyo. Spiritualism oba emizimu, omuwandiisi omu yali aginnyonnyola, yagamba nti yenkola gye bakozesa oba yenkola amadiini kwe gasinzira okulowooza nti abantu babeerayo, yenkola esinzirwako okulowooza nti abantu. Twagala twetegereze emizimu kye ki. Emizimu yenkola abantu gye bakozesa oba bannaddiini gye bakozesa ebalowoozesa nti abantu basobola okwogera n'emyoyo gy'abafu okusinziira ku kunnyonnyola kwabwe n'ebyo bye bayitamu, naddala ekozesebwa nnyo abalaguzi. Emizimu eno njigiriza ekkiriza nti emyoyo tegifa, gisigalawo. Njigiriza eyo gyeri wali ogiwuliddeko. Era abantu bannyonnyola ne bagamba nti enzikiriza ezo ebbiri, nti abantu tebafa bakomawo. Enzikiriza ezo ebbiri zikkiriza nti okwebuuza ku bafu kirungi, mu kubanga abafu oba emyoyo gy'abafu gisingira wala nnyo abalamu okumanya, gibasinga mu nneeyisa, gibasinga mu kuluŋŋamya, ate ne mu kukola ebintu. Eyo ndowooza
Era njagala weetegereze oba mu bufunze emyoyo bagamba nti gyegiri tegifa, endowooza gyeri n'enjigiriza gyeri. Era bagamba nti omuntu bw'afa gifuuka abantu ab'emyoyo egisigalawo nga giyinaayina. Oli omuntu afa naye gyo ne gisigalawo nga giyinaayina kubanga tegifa. Nti era gifuuka emyoyo bwe bulamu omuntu bw'abeeramu bw'abanga amaze okufa. Era abantu bagamba nti emyoyo girina amaanyi mangi era girina obuyinza okusinga omuntu omulamu. Tugenda kwetegereza obanga ddala enzigiyigiriza ezo gye ziri ntuufu oba si ntuufu. Waliwo obukundi obugenda bulimba abantu n'okuyigiriza abantu ku mbeera y'omuntu bw'abanga afudde, nakyo ekibaawo omuntu bw'abanga afudde. Mujjukira twalaba mu kyokuyiga ekyayita nti Setaani yalimba omuntu n'amugamba nti okufa tolifiira ddala. Naye ddala ekibuzo kye twagala okwebuuza, ddala abantu bafa? Abafu ddala bafa oba tebafa? Twakimaze kiddamu nti bafa. Naye bwe bafa ki ekiddirira? Abantu bagamba nti bafuuka mizimu. Katulabe emizimu kye ki? Era twagala kwebuuza maloboozi g'abaani agava mu ntaana ne gajja gayogera ku bantu ne gayogera n'abantu n'omuntu n'alabira ddala omuntu oyo ng'ate yamanyidde ddala nti yamuziika. Emizimu obusamize egy'obusamize be baani? Kubanga emizimu girimu enjawulo. Kisoboka okubanga kyakabenje okuwuliziganya n'emizimu egy'abantu abo abagenzi, oba si kyakabi, tekirimu kabi. Byonna tugenda kubyanukula. Bayibuli yatugamba bulungi, naye njala tusome ffenna mu Mubuulizi essuula y'omwenda onyola okutaano. Bayibuli yatugambye bulungi nti kubanga abalamu bamanyi nga balifa, naye abafu tebaliiko kye bamanyi. Kati abafu tebaliiko kye bamanyi, ate oyo ani akomawo ayogera nange? Ani akomawo n'andabikira mu kifaananyi kya bba wange? Ani akomawo n'andabikira mu kifaananyi ky'omwana wange oba ssenga wange oba jjajjange? Ani oyo? Era ekibuuzo kibuuza, ddala emizimu gy'abafu gikomawo okukyalira abalamu oba birala bye bikomawo? Yobu essuula y'omusanvu olunyolo olw'omwenda n'olw'ekkumi alina ebyokuddamu n'okuwabula. Agamba nti ekire nga bwe kiggwaawo, wulira, ekire nga bwe kiggwaawo ne kibula, bw'atyo n'oyo akka mu magombe, wulira, talinyeenya kuvaayo. Akka mu magombe, oyo abula akka mu magombe talirinnya oba talinnyenga kuvaayo. Kakale banga Bayibuli egambye nti omuntu bw'akka mu magombe tayinza kulinnya kuvaayo, then ate ani avaayo oyo n'ajja ayogera n'abantu? Ani oyo? Kino kye bayita emizimu. Naye twagala tulabe omuzimu ye muntu ole yafa oba kintu kirala. Agamba olunyolo olw'omwenda olw'ekkumi nti taddenga nate mu nnyumba ye. So n'ekifo kye tekimumanye nate. Kakati Bayibuli egamba nti taddenga nate mu nnyumba ye. Gwe yafiirwa balo, ate ekyo ekikomawo ne kisula naawe ne kikukozesa kiba kiki? Nga Bayibuli egambye nti oyo akka mu magombe n'abeerayo talirinnya kuvaayo, ate kikomawo. N'ekifo kye bagambe tekirimanyibwa. Kiki ekyo? Ddala waliwo kisobola okudda? Nze njagala kugamba nti omuntu asobola kuva mu ntaana oba mu foomu ki oba mu foomu ki okukomawo, kubanga omuntu bw'abanga afudde aba afudde forever. Yobu 14:12 annyonnyola omuntu bw'abeera. Twagala kulaba oba asobola okudda oba tasobola kudda. Agamba nti bw'atyo n'omuntu agalamira. Yobu 14:12 bw'atyo n'omuntu agalamira, owulira, okutuusa eggulu lwe litalibaawo. Tebalizuukuka, so tebalizuukusibwa mu tulo twabwe. Abafa ne bagenda mu ttaka gye twalabe nti bagenda,
bayibuli egambye bo tebalizuukuka, kitegeeza tewali n'omu alibazuukusa okuva mu tulo twabwe. Baana bagamba nti okufa bayibuli ekugeraageranya nga kwebaka, tebalivaayo nate. Okusinziira ku bayibuli, emizimu gy'abafu mwannyinaze muganda wange tegikomawo kukyalira balamu. Muntu aba afudde tegisobola kudda kukyalira balamu. Yobu 16 olw'abiri kyava atukakasa naga kubanga emyaka si mingi, emyaka si mingi bwe giriggwako nditambula olugendo gye siriva kukomawo. Yobu ekyo yakimanya ng'akyali mulamu, naga nti emyaka si mingi, ng'alaba emyaka gy'asigazzaayo agenda kutambula olugendo, bw'aliba agenze talidda nate nga talina maanyi gagenda kumuzza. Kitegeeza nti omuntu bw'aba agenze ne tumuwerekera ne tumuziika mu miti ne tumuziika eyo mu mituba, tuziika eyo wansi eyo mu bisagazi, aba agenze gy'ataliva nate ye. Mubuulizi kyava agamba bw'ati. Mubuulize Sulaiman olwokutaano twasomera agambye nti kubanga abalamu bamanyi nga balifa naye abafu tebaliiko kye bamanyi, njala kugumiza nnyo ensonga eyo. Nolwekyo olw'okuba okuva abafu lwe baba nga tebasobola kudda kukyalira balamu, ate kiki ekyo ekikomawo? Ekyo no kye kibuuzo ekikulu ekinene ennyo ekyetaaga okwanukulwa. Bw'onootegeera ekyo ogenda kubonyaabonyezebwa kitono. Lubereberye Sula eyokusatu olunyiriri olwokuna, omuwandiisi Musa atugamba bw'ati nti omusota ne gugamba omukazi nti temulifiira ddala, you shall not surely die. Obulimba buno twabwogerako mu kyokuyiga ekiyise nti Setaani alimba omuntu okuva olubereberye. Katonda amugambye nti okufa olifa. Setaani wajja amugamba tolifiira ddala. Enjigiriza eyo n'ensigo Setaani n'agisiga n'emeruka n'ebala ebibala naawe ekulimu eri mu bantu bangi. N'agambye ensonga lwaki abantu batya abafu, lwa nsonga eyo emu yokka. Wulira Katonda bw'agamba mu lubereberye 2:17 Katonda ayogera. Mu lubereberye 3 olwokuna Setaani naye n'ayogera. 17 agamba nti naye omuti ogw'okumanyanga obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Ekyo Katonda kye yayogera, ate yatugambye nti kyayogera kiba kyalubeerera, takyukakyuka. Bwe tuka mu Sula eyokusatu eya lubereberye olunyiriri olwokuna, bayibuli egamba nti omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa. Wali Mukama agambye temulirema kufa, akikakasa. Ono amugambye temulifa. Ekyo Adamu ne Eva bwe baakiwulira ne bagamba nti tulinawo omukisa ogw'obutafa. Katukole ekiri kubanga ono alabika yatulimba. Ne bajja obwesige mu Katonda waabwe. Bayibuli egamba bw'eti mu kubikkulirwa Esula 12 olunyiriri olw'omusanvu kutuusa olw'omwenda, aga ne waba olutalo mu ggulu, Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala n'ogusota, ne gulwana ne bamalayika baagwo ne batayinza, ne watalabika kifo kyabwe mu ggulu. N'omusota ogunene ne gusuulibwa omusota omulyolyomi omulimba ow'edda. Bayibuli egambye ne waba olutalo mu ggulu, ogusota omulyolyomi omulimba ow'edda n'asuulibwa wa? Twalaba nti yasuulibwa ku nsi. Mukama ng'amugamba nti nkusudde mu maaso ga bakabaka bakutunuulire. Eno y'entandikwa y'emizimu. Katonda bw'amala okulwana ne Setaani, Setaani ng'amaze okukonvinsinga abamalayika abayitirivu abaali mu ggulu, nabo ne babagamba temwandikoze bintu, ne bagaana. Mukama yabasindika bonna n'abagoba mu ggulu, nga mukama waabwe ye Setaani abaleese ku nsi. Kati bwe batuuka wano ku nsi, njala kukutegeeza muganda wange ne mwannyinaze, bafuuka ebitalotalo. Setaani bwe bamugoba bamalayika be n'atuuka wano ku nsi, yagabanya ebitongole. N'agabanya ekyabasamize, n'agabanya ekyabalubaale, n'agabanya ekyabalongo, n'ayogera ekyabalogo,
n'ayogera ekyaba byonna n'abagabanya, buli muntu n'amupositioninga, n'agabanya n'ekyemizimu. Kakati ekikomawo ne kyogera n'abantu abalala, mwannyinaze muganda wange, si kintu kirala, be basetaani abaaliko mu ggulu, abaasigaza ekitiibwa kyabwe n'obuyinza bwabwe nga bayinaayina ku nsi kuno. Kakati bamanya eddoboozi Kalumba lye lyayogera, ne bamanya eddoboozi gundi lye lyayogera, ne bamanya embeera ze lyayitamu, ne gwe yali abanja, ne bye yasembayo okwogera. Olw'okuba babiwulira bakomawo mu kifaananyi kye, kubanga n'okukimanya baali bakimanyi. Kati bwe bakomawo ne boogera ddala eddoboozi lyennyini, ne boogera ddala ebigambo byennyini, ne banyumya ne sitoole zennyini, kubanga baaziwulira nga omugenzi tannaba kufa. Ekyo njagala okutegeeza nti bamalayika ba Sitaani be yasuulibwa nabo gy'emizimu, be bakomawo mu kifaananyi ky'omuntu oyo ne boogera naawe. Luka 10:17 ne 18 agamba nti awo ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba Mukama waffe nti ne baddayimooni batuwulira. Ekimu ku bitongole bya Sitaani kyeyagabana oba kyeyagaba be baddayimooni. Naye Yesu n'abagamba nti nedda, nalaba Sitaani ng'avudde mu ggulu ng'agwa ng'okumyansa okunene. Setaani yalabibwa ng'ava mu ggulu ng'agwa ng'okumyansa okunene, bw'atuuka ne bamalayika be n'agabanya ekitongole eky'abaddayimooni n'emizimu. Bw'osoma Setaani nga bw'ali omulimba mu Befeso essula ey'omukaaga olunyolo 12, Befeso 6:12 agamba ebigambo bino nti kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri. Tumeggana naki? Wabula n'abaamasaza, n'ab'obuyinza, n'abafuga ensi abaliwa ab'omu kizikiza kino, ate ekirala n'emyoyo egy'omubi mu bifo ebya waggulu. N'olwekyo ekyo ekikomawo maanyi ga mubi, ekyo ekikomawo buyinza bw'oyo yasuulibwa nabwo, ekyo ekikomawo be baamasaza ab'omu bbanga n'ab'obuyinza ab'omu kizikiza kino, gy'emizimu, balubaale n'ebirala byonna Setaani be yagobwa nabo, be bagenda bayinaayina nga bakola ebintu oluusi n'ebyamagero n'ebirala. Waliwo okutabulwa okunene, era abantu batabulwa bwe balaba ebintu ebino batabitegeera. Naye okutabulwa kuno ekitabo kyakubikula essula 16 lunyolo 13 n'olwe 14 agamba ne ndaba nga giva mu kamwa k'ogusota emiki, ne mu kamwa k'ensolo emiki, ne mu k'ogusota, ne mu kamwa k'abannabbi ab'obulimba emiki, emizimu, emyoyo emibi 3 nga giringa ebikere. Ono Yokaana yalaba emyoyo emibi mu kiseera kino eky'enkomerero nga giva mu kamwa k'ogusota, ogusota ye Setaani, naye nga egimu giringa ebikere. Emizimu yagiraba, kubanga gy'emizimu gy'abalubaale. Wulira, egikola obubonero, egigenda eri bakabaka ab'ensi okubakuŋŋaanya ey'olutalo olunene olw'olunaku lwa Mukama, lunaku lwa Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Waliwo emizimu egy'abalubaale egigenda eri bakabaka, egigenda eri abantu nga gyetegekera olutalo, kafungula nkete olugenda okusembayo, olugenda okuzimalawo ensi eno. N'olwekyo ekibonyaabonya abantu ekikomawo ne kyogera n'abantu gy'emizimu, naye nga emizimu si muntu eyafa, naye bamalayika ba Setaani. Yesu be yalaba nga alaba Setaani abuuka mu ggulu ne bamalayika be nga bajja ku nsi kuno. Setaani n'enteekateeka za Setaani ez'amaanyi 3. Okuyita mu Setaani yennyini yeenyigiddemu, okuyita mu bannabbi ab'obulimba yeenyigiddemu, Setaani yennyini akuttemu, ayise mu by'obufuzi okusuula abantu, ate ayise n'abo abayita bannaddiini okuwabya abantu. Setaani mugezi, buli sekita agiyingiramu okulaba nga agyonoona, okulaba nga ggwe osobola okuva ku lugendo odde ewalala. Naye ayise nnyo mu nkola ezifaana bwe zityo okulaba nga atuuka ku bantu n'okubalemesa okuyingira eggulu. Njala kutegeeza muganda wange ne mwannyinaze nti enjigiriza ez'ekikaafiiri, eziyigiriza ez'obutafiira ddala, kye tuyita spiritualism, za bukaafiiri.
era jala kutegeeza nti setaani oba ogusota ekkanisa ez'emyoyo aziyingiddemu nnyo okukozesa enkola ey'emizimu. Ekkanisa ezaagwa aziyingiddemu nnyo okukozesa enkola ey'emizimu okusibireyo abantu. Oyo no ye nabbi w'obulimba ayogerwako mu kubikula 16 olunyolo 13 n'olunyolo 14. Era njala kutegeeza nti gye emizimu emibi esatu Yokaana gye yalaba gye yalosebwa egikola obubonero n'ebyamagero gye giriwa obukafiiri setaani n'ekkanisa ez'emyoyo egyo mizimu esatu setaani gy'akozesa okulaba ng'abantu abawamba n'okubasuula. Mu Yokaana mu Bakolinso ekyokubiri sula 11 olunyolo 14 aga nti si kyamagero kubanga ne setaani yeefaananyanga malayika ow'omusana. Kakati gw'oyinza okugenda ng'ogamba nalaba ebyamagero bakola ebyamagero bakola biki egyo muzimu ebikere mizimu giri egiringa ebikere gye yalaba n'ekkanisa ez'emyoyo kyaba ategeeza nga zikola ebyamagero naye nga zigenda eri bakabaka n'ab'obuyinza ekigendwa kyazo okusuula abantu okubajja ku kintu ekituufu babeere nga bakola ekintu ekitaliiyo oba ekintu ekikyamu. Kiva njagala okugamba nti olw'okubanga omulabe asobola okukyuka ye yennyini n'adda mu ngeri ya malayika ow'omusana gw'olowooza tasobola kwekyusa bw'abanga asobola okufuuka malayika ow'omusana naye nga malayika wa kizikiza naye yefuula ow'omusana oza tasobola kwefuula n'akomawo mu kifaananyi kya maamawo n'akomawo mu kifaananyi kya taatawo ne jjajjawo ba muganda wo ba mwannyoko obuloza tasobola kukomawo mu kifaananyi ky'abaagala baffe baatuvaako obanga kiri akikola n'ebyamagero abikola asobola okulagira omuliro asobola okulagira omuntu okutambula asobola okulagira kyonna oza tasobola kukikola njala kuga nti ekyakisobolera ddala. Kankunyumizeeyo sitole emu. Waliwo famire emu wano ku lukalu lwa Afirika. Omusajja ono yali muminsani naye nga azze mu Afirika okukola omulimu bambi balina omwana waabwe omuwala najja alwala omukono ne gumuluma nnyo obulwadde obwo ne mutuusa n'okufa. Ng'amaze okufa ne bagenda ne batwala omwana oyo ne bamuziika. Naye nga wayise wiiki emu maama omwana abanga akyali mu maziga akyali mu kunakuwala ajjukira omwana we nga bwe yeekubagiza naga kati yandibadde ampeereza kati yandibadde ankola bw'ati aba ali mu ffumbiro omwana n'akonkona. Oli gwe baaziika bwe yakonkona olugi n'aluggula kyava agamba maama we n'amugamba nti maama yenze mmere sifanga yenze. Maama agenda okwetegereza ekifaananyi ky'omwana ng'omwana ye mmere yennyini n'eddoboozi nga lya mmere yennyini. Maama n'awuliraga nti oba naziika mulala maama n'atendewa n'ayagala akwate omwana ono amukwate mu ngalo amugwe mu kifuba naye aba agenda okukikola kyava ajjuka n'agamba ye mmere twamuziika ono tayinza kubeera mmere n'agamba ono setaani ayinza okuba nga ayagala kunzanya kakodyo nzikirize. Kyava maama akangula ku ddoboozi n'agamba nti mmere wafa n'okuziika twakuziika vaawo genda oli setaani. Sitole egamba nti olwayogera ekyo nti vaawo genda oli setaani eyali ayogera n'abula n'afuuka omuzimu n'abula. Njala kutegeeza mwannyinaze muganda wange nti abantu babirabye ne bannaddiini bibatuukiridde. Olw'ekyo omuntu yenna bwe batakkiriza mu Yesu Kristo bw'abanga takkiriza mu Yesu Kristo bw'alaba ekyakikkiriza. Neffe abakkiriza mu Yesu Kristo tumanyi nti omuntu bw'afa aba afiidde ddala tasobola kudda. Ekyo kyennyinza okulaba ne kikomawo era nkitegerezawo nti gw'oli setaani kubanga setaani yeefuula. Asobola okwefuula. Asobola okwefuula. Setaani yeeyogerako bw'ati ne Bayibuli mwogerako bw'ati. Twasomye ku Bikkulirwa 16:14 yagaye kubanga gye emizimu gy'abalubaale egikola obubonero egikola n'ebyamagero weebiri biyinaayina babikola naye nga si Katonda. Kankutegeeze abasamize nabo bakolera setaani. Abasamize bakolera setaani era bakiikirira setaani mu njigiriza ey'emyoyo obutafa. Abasamize bakikola nakyo kibaliko era bagamba nti teri kufa
bagambye ddala tikufa. Omuwandiisi omu mu katabo kayimu Reader's Digest yagamba teri kufa. Yagamba ebigambo bino nti ddala tolufiira ddala. Ekirirabika ng'okufa tolifiira ddala, naye olisigala ng'okyali mulamu era otegeera nnyo okusinga bwe wali otegedde. Ye yagamba bw'ati nti omuntu tafiira ddala, asigala nga mulamu, asigala ng'akyategeera ate asingawo nnyo okusinga nga bwe yali ng'akyali mulamu. Bayibuli yatugambye nti kubanga abalamu bamanyi nga balifa naye abafu tebaliiko kye bamanyi. Kikyengezaako gamba obusamize bugamba nti abafu bamanyi nnyo okukira abalamu. Eyo njigiriza bwetu abasamize bamanyi abafu bamanyi nnyo okusinga abalamu, kubanga omusota gwagamba omukazi nti okufa temulifa, Lubereberye 3:1. Okufa temulifa bwe gutyo gwamugamba. Ate ab'enjigiriza y'ebyomwoyo bo bagamba we bati, bagamba nti mu bitundu bya Bayibuli ebirala Setaani yayogera amazima ate Mukama yali mulimba oba yali mu nsobi. Ab'ebyomwoyo bagenda okunyonyola linnyirira olugamba nti bw'olirya ku muti tolirema kufa, ne Setaani n'agamba nti ate mulifiira ddala. Ab'enjigiriza y'ebyomwoyo bagamba nti Katonda ye yali omulimba, Setaani yali mutuufu, kubanga ffe tulabiddeko ddala ng'abantu bakomawo mu kifaananyi eky'omwoyo ne boogera awamu naffe. Awo ne balyoka bagamba nti Katonda yali mulimba. Nenjala kutegeeza nkunnyonnyodde nti Katonda mutuufu, bw'agamba olifa ofa, era abantu bakola batya? Bafa. Kuba Bayibuli tukakasiza nti omuntu bw'agenda yeebaka mu ntaana ye gy'ataliva. Obusamize kankubulire yenzikiriza oba enjigiriza emizimu egamba nti abantu nti emizimu gy'abafu giwuliziganya n'abalamu, naddala abakongozi. Era omuntu nga yagenze mu ssabo, omuzimu gusobola okulinnya ku muntu oyo gwe bayita omukongozi, ne gusobola okumwogeza byonna oli bye yandiyogedde ate nga mufu. Abasamize ekyo bakikkiriza era baweereza Setaani, tebaweereza Katonda. N'okijala kutegeeza nti omuntu bw'afa afiira ddala, era babanga afudde tewabawo kisigalawo, aba agendedde ddala. N'olwekyo njala kutegeeza ekigambo kino nti omugendo omujja gwe tuyita New Age, abasomi b'emunyenye, abafuusa, okwefuusa, obulogo obwa Setaani, byonna ebyo byonna Setaani abikozesezza nnyo okulembera abantu okubatwala mu kusinza emizimu. Abamu balaguza bire, abalala balaguza munyenye, abalala balaguza kwefuusa, abalala balaguza bulogo. Ebyo byonna Setaani abikozesa okukwatirako abantu n'okubasuula. Kubikuba kyavudde atugamba 16:14 ti kubanga emizimu gy'abalubaale egifuluma nga gigenda okukola ebyamagero. Obusamize basebo ne banyabo bugamba nti abafu si bafu. Abasamize baga nti abafu si bafu. Era empaji n'omusingi ebyobusamize biri nti abantu okusimattuka oba okuvunuka okufa. Bantu omuntu bwafa abasimattuse okufa okw'omubiri ng'agenze afuuse mu ngeri endala, abatafudde ddala bo tebakikkirizaako ddala. Era bagamba ebigambo bino nti era mu biseera ebimu mu ngeri ezitannaba kutegeera ddala tusobola okuwuliziganya n'abaatugendako oba abaatulekawo, bo bakkiriza mu ngeri nabo gye batamanyi. Ekinewuunyisa nabo gye batamanyi, ne kati gwe kanji kutegeeze gwagamba nti oyogera nabo. Eyo engeri gy'otamanyi gy'emizimu gy'abalubaale, bamalayika Setaani be yagwa nabo be bakola ekyo n'oyisobola okwogera nabo, naye batosinza Katonda. Ekyo kye mutannaba kutegeera, eyo gy'emizimu egy'abalubaale, bamalayika abaagwa ne Setaani. Omusamize bugamba nti abafu bawuliziganya n'abalamu, era bagamba teri kufa mu bijja, ngamba eri malaalo. Era omuwandiisi ono ayitibwa Sir Oliver Lodge yagamba nti ebiseera bingi njogedde n'abafu, era naga sisobola kubuusabuusa nti abantu baba balamu oluvannyuma tebaba balamu, nti abantu baba balamu oluvannyuma lw'okufa.
yagamba tasobola kibuusabuusa kubanga emirundi mingi njogedde nabo. Muganda wange gwe Sir George, Sir Oliver, abo wayogera nabo njala kutegeeza si be bali abaafa naye mizimu gy'abalubaale. Be bamalayika ba Setaani abaafa abaali bamanyi abo boyogera nabo nga bamanyi eddoboozi bamanyi bye baakola ne babanja baali bamanyi abo boyogera nabo ne Sooli eyafa. Bayibuli yatugambye kubanga gye mizimu gy'abalubaale egifuluma nga gigenda okukola ebyamagero n'obubonero naye si bantu bali bagalwa afa abaafa. Abalamu bamanyi nga balifa naye abafu tebaliiko kye bamanyi. Ekyo Bayibuli kyeyigiriza. N'olwekyo si kituufu omuntu okugamba nti bamalayika gy'emyoyo gy'abaagalwa abaffe. Bamalayika njogera bamalayika ab'omu ggulu. Tekiba kituufu kubanga bamalayika baaliwo nga n'omuntu tannaba kutondebwa. Bamalayika tebabaddeewo ng'omuntu amaze kutondebwa ne bafuuka. Bamalayika baaliwo. Bamalayika baaliwo. Bamalayika si gy'emizimu gy'abaagalwa abaffe nedda. Era bamalayika tubalaba nga balabikira abantu kituufu ne mu Bayibuli agamba bamalayika bajjanga ne balabikira abantu naye bajjanga mu physical form ne boogera ne bye baakola nga weebiri nga bye babatumye ne babituusa naye amawulire ne bagazzaayo kubanga tubamalayika ga budde eri ng'ajja. Tubamalayika eyajja eri Ibulayimu, tubamalayika eyasisinkana Yakobo ne bamalayika yasisinkana Maliyamu. Abo natugenze tubalaba bamalayika kituufu weebali naye bamalayika betwogerako abakatonda abalungi si gy'emizimu. Wabula emizimu be bamalayika bali abaagobwa mu ggulu b'otasobola kulaba na maaso. Tosobola kubalaba na maaso. Balabikira mu bifaananyi by'abantu ebyaba baatulekawo. Bamalayika abo mwe balabikira. Naye okulabikira mu ngeri nti Katonda antumye nkoze kino ekyo tebasobola. Kyova olaba emirundi egisinga bamalayika boolowooza abo emizimu ebigijja gijja gye byogera n'ebye bikola tebikwatagana bya Katonda. Kyova olaba girabikira nnyo abafu, girabikira nnyo mu ngeri eno tibaakuloga era negukutwala n'okulagira nti wali bwe baasimba eddagala n'ebirala mu mbeera eyo naye ogenda okwetegereza embeera eyo nga tekwatagana na Katonda. Kankutegeeze mwannyinaze Bebulaniya tusome ffenna 13:2 agamba temwerabiranga kusembeza bagenyi kubanga olw'oku waliwo abasembeza bamalayika nga tebamanyi. Kikyagezaako kugamba nti tusobola bamalayika gye bali abakatonda basobola okujja era baali bazze. Ono kyavuga atoka mulekangayo kubasembeza. Muyinza okulekayo okwaniriza abagenyi naye nga baami muleme kwaniriza bamalayika. Njagala kugamba nti waliwo bamalayika ba Katonda ne bamalayika ba Setaani. Kankutegeeze singa ofuna malayika yenna najja mu kifaananyi eky'omwagalwawo n'ayimirira mu maaso go n'akugamba nti oyo ye mwagalwawo, nze mwagalwawo gundi, nze mwagalwawo gwe twali naye yakufaako oba yali akoze nali sifudde wendi, ekyo manyirangawo ddala nti muzimu kubanga omufu bw'agenda agendera ddala n'okudda talikomawo. Mubulizi 9:9 njagala kugumiza lunyiri olwo lwatugambye nti kubanga abalamu bamanyi nga balifa naye abafu tebaliiko kye bamanyi. Nolwekyo manyiraze muganda wange teri kubuusabuusa. Bayibuli eyigiriza nti abafu beebase. Abafu bali mu ntaana zaabwe. Abafu tebaliiko kye bamanyi. Abafu tebasobola kukomawo waka waabwe. Ekikomawo kyonna kiba kintu kirala. Ekikomawo kyonna kiba kintu kirala. Njagala kulabula Bayibuli etugaana okusinza ebintu ebitali Katonda nga muno mulimu ebifaananyi. Etugaanira ddala. Era waliwo kye tuyita modern spiritualism. Abantu nga basinza emyoyo gy'abafu. Era abantu babasaba. Era abantu babakkiririzaamu. Era mbu babakolera n'ebyamagero. Eyo modern spiritualism. Muntu okusinza omufu eyafa. Eyo kiba kikyamu. Kubanga Mukama yakigaanirawo dda ng'ensi ekyali. Bw'onoosoma ku verse ya 20 olunyiri olwokuna kutuusa olwokutaano. Yagala temwekoleranga kifaananyi ekyole. Newankubadde ekifaananyi eky'ekintu kyonna ekiri waggulu mu ggulu. Newankubadde
ekiri wansi ku ttaka newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka. Era agamba tobivuunamiranga ebyo so tobiweerezanga. Nze Mukama Katonda wo. Nze Mukama Katonda wo. N'agamba ndi Katonda wa buggya. Number 1. Mbiwalana ku baana ebyabajjajja baabwe okutuusa ku mirembe gy'okuba nakasatwe n'emirembe gy'okuba nakana egy'abantu abankyawa. Mukama agambye si kirungi okuvuunamira ekifaananyi, si kirungi okuvuunamira ekintu kyonna kyonna, si kirungi. N'olwekyo bw'ogenda n'ovuunamira ekifaananyi kyonna, n'ovuunamira n'osaba amalaalo, n'osaba omuntu eyafa nti ono ye gundi wange yankola ebyamagero, ekyo Mukama agambye si kituufu. Emirundi mingi Katonda agenda atulabula. Mu Baleevi essula ya 26 Mukama ng'alabula, nange njagala kukulabula kutuusaako obubaka buno obukulabula. Agamba nti n'omuntu anaakyukiranga abo abasamira emizimu, ngamba gwe agenda ne yeeraguza, agenda mu kusamira, agenda mu busiisira buli emmanju n'embeera zonna. Mukama agaye temukyukiranga abo abasamira emizimu. Wulira, temukyukiranga abo abalogo. Agambe temubakyukiranga abo okubagobereranga okwenda agamba oyo anaabakyukiranga n'amwolekezanga obwenyi bwange, omuntu oyo ne muzikiriza ne mujja ne mu bantu. Ebiri mu Baleevi 2:6 yali abigamba baana be, abigamba bantu be. N'olwekyo omukristaayo yenna, omuntu atya Katonda asuubira okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo tasaana kweraguza wadde ogenda eri abalogo wadde yennyini okuloga. Okulabula okulala okutugana okusinza ebifaananyi, Bagalatiya 5:19 kutuusa 21 agana ebikola by'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula n'okwesalamu. N'agamba ettima, obutamiivu, ebinyumu n'ebiringa ebyo. N'agamba nti nsooka okubabuulira ebyo nga bwe nasooka okubabuulira nti abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Muntu yenna okusinza ebifaananyi n'okwenyigira mu mizeeyo gyonna, obwakabaka bwa Katonda abusiibule. Isaaya kyava atulabula ng'atugaana okugenda okwebuuza ku bantu bano. Isaaya 8:19 kutuusa 20. Era bagamba nti mubuuze abo abaliko emizimu n'abafumu abaliranga ennyonyi era abajoboja. Agamba temugendangayo. N'agamba nti eggwanga terigwanidde kubuuza Katonda waabwe. Eggwanga tekirigwanidde okubuuza Katonda omulamu. N'agamba nti ebigambo by'abalamu bandibibuuziza abafu. Oli kyava agamba nti olinga agenda asaba oluwanga obulamu, nti bwo ekyalulemesa okuba n'obulamu kiki? Obanga lwafa oluwanga ne linnenyama neevaako luli awo g'olusula n'oluteeka eri, ate awukamuza ogenda n'olusaba obulamu. Babi kyevudaga temugenda kubeebuuzaako, kubanga lwaki omulamu obuuza abafu? Kyava agamba tudde eri amateeka n'obujulirwa. Obanga teboogeranga ekigambo ekyo bwe kiri, mazima obudde tebuli bakeerera. Okulabula kuvudde eri Katonda. Era yagala kugamba nti bw'onoobanga obiremeddemu linda musango. Omusango wa Katonda gujja, ogenda okuzikiriza abo bonna abaganya okuwulira Katonda kyagamba. Mu kubikkulirwa essula ya 21 olunyolo 8 kyava agamba naye abatti n'abatakkiriza, n'abagwagwa, n'abassi, n'abenzi, n'abalogo, n'abasinza ebifaananyi, n'abalimba bonna, omugabo gwabwe gugenda kubeera mu nnyanja eyaka n'omuliro, kwe kufa okwokubiri. Njala kukowola mwannyinaze muganda wange nti mu mbeera ezifaana bwe zityo, ng'owaliriziddwa okusinza ebintu ebifaana bwe bityo, wakulira mu mbeera efaana bw'etyo, wandibadde okyusa ebigere n'okomawo eri Katonda n'osinza Katonda omulamu kuba yagwanidde okusinzibwa. Muyige okukema emyoyo nga mutambula mu nsi muno, muyige okukema emyoyo. Yokaana ebbaluwa esooka essula ey'okuna olunyolo olusooka agamba abaagalwa temukkirizanga buli mwoyo, naye mukemenga emyoyo obanga gyava eri Katonda, kubanga
bannabbi ababulimba bangi abafuluma mu nsi. Setaani kati avudde manju aze mu kkanisa. Setaani avudde manju, bukya z'embizi zabeeranga eri manju kati ziri ku main road. Olwekyo ng'otambula ng'osinza ng'ogamba nti ono ye musumba wange, ono ye gundi wange, ono yankolesha amagero kyange, weegendereze oyo bw'ataba nnabbi wa bulimba. Kubanga ekigambo bwe kiba kyawukana n'ekya Katonda, oyo si mulungi kwesembereza. Yesu mu bigambo bye yagamba bw'ati mu Matayo 7:21-23 n'agamba buli muntu aŋŋamba nti Mukama wange si yalingira obwakabaka obw'omu ggulu, wabula oyo akola kitanga ali mu ggulu by'ayagala. Omuntu oyo yakulembera mu kukkirizako byakola byo kitaffe by'ayagala, oba byakola byawukana n'ebyo Katonda waffe by'ayagala. Agabanja abali ŋŋamba ku lunaku luli nti Mukama waffe twalagulanga mu linnya lyo, kituufu. Twayogeranga twagobanga zidayimoni mu linnya lyo, kituufu. Tetwakolanga ebyamagero mu linnya lyo. Aganange ne ndyoka mbagamba nti sibamanyangako, muve wendi mwe mwenna abaakola eby'obujeemu. Kigenda kubeera kiseera kya nnaku ng'obadde olowooza nti oweereza Katonda naye nga bambi oweereza muntu mulala nnyo. Kigenda kubeera kiseera kya nnaku ng'obadde olowooza nti osinza mu mazima naye ng'omukulembezeewo yakukyamya. Agamulimanya amazima n'amazima gali bafuula baddembe. Bw'atyo bw'agamba Yokaana 8:32, nze nkubuulira mazima naye bw'ogakkiriza gajja kufuula ow'eddembe. Bw'ogakkiriza gajja kuwa ekitangaala ekisingawo ekinaakutambuza mu bulamu buno. Nolwekyo muganda wange ne mwannyinaze, njagala kusaba, salawo okukkiriza Yesu Kristo. Nze nasalawo okukkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wange. Era bwe nasalawo nensalawo okumwogerangako. Gw'onoosalawo ki? Gw'osazeewo ki? Naawe wandyagadde okubeera n'okusalawo okufaana bwe kutyo? Oba njala kusaba, obadde osinza emizimu, obadde osinza abalubaale, obadde okkiririza mu bafu, obadde okkiriza mu ngeri z'enjawulo, naye nkutegeeza nti ebyo byonna Setaani abikozesa to trap, akukwatireyo mu katimba ke. Lwaki olunaku olwaleero tofukaamira Katonda oyo ali mu ggulu agaba byonna mu kifo ky'okusinza ebyo ebitali Katonda? Lwaki olwaleero tova mu kufukaamira ebifaananyi n'osinza Katonda oyo omulamu agaba obulamu? Kyenva njagala okweta ebigambo by'essuubi muganda wange ne mwannyinaze, nga nkuga nti olimbiddwa nnyo, naye Kristo amanyi nti oyagala kutereeza enkolaganayo naye. Bakulimbye, bakkuza bakuyigiriza ebyo, bakkuza bakutiisatiisa, bakulaga emizimu gya jjajjaawo, osamira, oyina n'abalongo, oyina n'ebirala by'osula nabyo mu kitanda. Ebyo byonna njagala kutegeeza bakulimbye, tebirina bulamu, tebigenda kukutaasa. Olwaleero bw'otegeera tebirina kukutaasa, tebigenda kukutaasa, lwaki towa Yesu Kristo obulamu bwo n'abeera omukulembeze w'obulamu bwo? Oyinza okuba olina ebikulemesa, jala naawe ofuneyo akaseera akako ogende mu kyama ne Katonda wo osabe, omutegeeze nti Kitange bino byansobako, Kitange bino byannema. Era obanga okkiriza nti Katonda yalina obulamu, biri byonna Setaani abikozesa kukuwamba nakuzikiriza. Leero bw'osalawo okudda eri Yesu Kristo kyansonga. Yala kugamba nti Yesu Kristo akkoowoola. Yensonga lwaki akkiriza n'ayogera naawe ebigambo bino bigenda mu matuugo. Kubanga owulidde eddoboozi lye nga lyogera awamu naawe, njala kwegayirira nga nkusaba mwannyinaze muganda wange nti kyusa obuufu ogobeere Mukama waffe Yesu Kristo. Bw'oba oyagala kubatizibwa nagegenda wowulira ebigambo bino bakuwe ku magezi, bakuwulire enkola gy'onookolamu. Toyinza kulemwa butankubira ssimu yange 0777-375-55 osobola okubuuza ekibuuzo ne kijja direct gendi, oba okireta wano ku muzindalo w'oguwuliridde. Nsaba Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunkuumire, ate tusinkane nate mu by'okuyiga ebinaddako. Katwebaze, tukwebaziza Mukama kubanga oyogedde naffe. Oyagadde otutegeeza nti okyali Katonda, otegeeza nti watutonda mu kifaananyi kyo, era bwe tufa tuddayo gye twava kubanga twayonoona. Neno tugamba ebigambo by'essuubi nti olunaku lumu buli bafu abali mu ntaana baliwula eddoboozi lyo balizuukira. Twesunga olunaku olwo Mukama lw'olituyita nga tugenda ewaffe eka. Eva nsabawo omukisa omuntu awudde ebigambo bino bibeere ebitamusalize musango, naye bibeere obulokozi eri obulamu bwe n'okulokolebwa n'otuuka mu maaso go. Muwe omukisa gwo.
kola ku byetaago byaffe byonna, tulabire mu byonna, ate oddemu otuwa omukisa omulala okwogera naawe okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina.